mwana gwe mwe ntondaba. Amamira ogwo nagansi bye seetegeera buli wamu mukitegeera. Ntondaba zenna niwoosindikira omuntu ekifaananyi agamba naye nga yoona emikono gyonna ndala gulu guno wano tolaba. Okola ano gwenti wano wanyuma wano mbere we baninyagako n'ebigatto byabwe eno yonna eno niwamumpulira nfa naye Katonda yamanyi nze sibalinaako buzibu bwonna bebamanyi. Singa alina n'omuntu n'obuzibu ogamba nina naye byebyo ebyo byankoze nno yonna eno emigongo yonna wano munkende tebaakubyayo engeri gye nabadde enwanyisa simu ngisigaze nga namu ng'ate saagala bategeere nga alina simu kuba baaginsabye neŋŋaana obbawo kati awo mwana gwe simanyi nakyakola. Tolaba we bankubye wano ku liiso paka wano wonna eno yonna naye eno teyakoseddwa nnyo okusinga nga liri olaba. Nenaninga muwogo mwokye naye omuntu oba tomwagala muzeeyo ku ofiisi ye omuleke awo naye okusinga okumubonyaabonya simanyi nakyakukola. Katonda yasinga otegeera atwale mu ddwaliro nja kukomawo obonaaba onkubidde kagende n'essimu.